Andrew Mubiru Kizimula nate akomyewo mu kkooti enkulu ng'omusirikale yakola okunoonyereza kw'ekinnassaayansi ku buli kimu ekyetooloolera ku nfa y'omugenzi Henry Katanga. Olwaleero agenze mu maaso n'okwanjula obujulizi bwe eri kkooti ng'omujulizi ow'omunaana ow'oludda oluwaabi. Ono ategeezezza nti ng'amaze okkenenula bye yali yeetaaga ku bintu bye yafuna, sampolo yazongerayo mu meekalirizo g'ebya ssaayansi. Mubiru agamba yakizuula nti omusaayi ogwali ku munyolo gw'oluggi lw'ekisenge ekikulu mu nnyumba n'ogwali ku bukondo bw'olubalaza n'engalama gwali gwa nnamwandu Mole Katanga. We use a statistical approach to arrive at that narrative, and later in my conclusion is how I derive my opinion as to whether there is strong genetic support. Kyokka ono nti mu kwongera okwetegereza ebizibiti ebirala ebyaggyibwa mu kisenge kino Katanga gye yafiira, yakizuula nti byaliko endagabutonde ezitaali ku sampolo ze yasaba, ekikakasa nti Katanga we yafiira waaliwo abantu abalala. Mu birala Mubiru bye yeetegereza mwalimu emmundu kika kya pasitoola gye yaggyako endagabutonde, era ebyavaamu biraga nti nnamwandu w'omugenzi Mole Katanga yagikwatako, ekyongera okumuluma nti ye yasika emmandu se yamalawo obulamu bwa bba. Kyokka ono pasitoola gy'ayogerako tagireese mu kkooti, ekiresse oludda oluwawaabirwa nga lusobeddwa. The expert cannot be the one who tenders in specimens he has not recovered. Wabula okusinziira ku Mubiru, emmundu terabiseeko kubanga abakugu bakyagyekebejja okumanya obanga ddala ye yavaamu ekyasa ekyatta omugenzi. Ono akwasizza kkooti alipoota yonna ey'okunoonyereza kwe wakati mu kuwakanyizibwa okuva ku ludda oluwawaabirwa olulumiriza nti ono si abadde omuntu omutuufu okuwa obujulizi kikula kino. Bano beegayiridde omulamuzi awaliriza abasirikale abaazuula ebizibiti bino Mubiru byalumiriza nti kwe yajja endagabutonde nabo balabikeko mu kkooti babeeko ebibuuzo bye babeebuuliza okumatiza omulamuzi nti guno musango mupange. Omulamuzi Isaac Muwata aguli mu mitambo ajja kusalawo olunaku lw'enkya eggoye ddi okuwulira obujulizi lwe kunaagenda mu maaso.